guys, welcome back to my YouTube channel. When I'm William Channel, you want to learn from Gamba, you want to learn from Moyaga. Wabelango castal in Songa, Wesine, Ulamu, what you say that? Washtegera Mkwano, Papa Olympia Mkwano, Mkwano Wange, Bambi sweetheart in Savango subscribing, take a car, Kade, what take a cock at the Mkwano, Bella, sit Jacobelanga for Nanyo. Well, Wagis, what take a car, Kate, and Gabu went to Kayoka video or buy your phone a sweetheart. Then what take a car, Katrichella, Bank will join here, what's up? Instagram. If you don't understand Uganda, please follow me on Instagram. I'll share with you my English version language, okay? Yeah. So tugena mu video tandika okuberanga mbayitiramu lwaki nina okuberanga mwezi. So, Mikwan, it's open wheels. What you say that Gamba was thinking? Eh? Nay, now you have who's a chosen to move one chick over Munot of Wako. No, let's see one you walk. Abakazi gye bali nga agezaako okukola buli kyakola omusajja waayima asobole okukola akaboosi naye tebigaana okitegeera mukwano gwange naye kati gweyina omusajja waali akitiivu bulungi wayaye buli kadde eba eyinye ng'ate ogaana okumweggala omusajja bw'agenda naffe omwana omulala ebbali omwana n'atandika okumusabula ebinyuma ogenda kumunenya muyinza okwebuuza lwaki omusajja wange azina ebbali lwaki omusajja wange yafuka omukazi akulina gwebaja kimukulu mukwano wamuwa ne time tuyagala akusabule wayagalidde no tesekwakiatamuwaako just n'abaana gye balinga ngemmana sibasiibwa nga wuli agala mmusabula naye nga talina nawako just wafuna owuwo ng'agenda kumugwa kiri kyanoonya ajja kumukutwalako mpozziko ng'oli bbeerira kayinza omusajja wo okubeera ng'adda naye ng'era akuzina lw'ayagadde ate nga naawe jjukira gye tukoma okkula obwakazi bwakazanyo nabwo bukula naffe oyinza okuba obudde buno tokyetaaga naye jesi n'ogendagenda okula ate omubiri gwo gwongere okubyetaaga kati bw'obeera nga tolinaawo muntu wo omwami wamugayaalirira ojja tukesanga omwetaaga ng'obudde obwotabulira yafunayo omukyala omulala okitegeera sobeera nga bakubyeko ekibaati bafunyeyo namba bbiri jagala weenoonye weebuuze lwaki omusajja wange yafunyeyo namba bbiri oteekwa okuba ng'obadde omuweera akantu okamuwera ku time table omwana we bandi muzine yakuwasa nga yagala kasolo kati lwaki oba tokamuwa kamuteerewo omwana muzine ko tewali kyogenda kuvaako ono bbaawo ono muntu wo okitegeera musajja muzine kubanga ababanoonya bantu abanoonya
abasajja b'okubazina bantu. So obeera ng'olina gw'ofu ye kwano watanga kalira ka mwanya ate sabula. Kirimu emigaso mingi kankule ensonga lwaki. First of all, ba otajja kwenda yenda. Omusajja ng'omuzina buli lunaku ng'ava awakkusa, ki ekigenda okumwenza? Naawe kyebuuze, sweetheart agenda kwenda. Ekyokubiri, bino bye munyiiganyiika omusajja we mubeeranga. Njagala mumanye, what I noticed, omusajja bwe mubeera nga temwezina buli lunaku. N'obusungu bwafuna bye basajja b'osanga ng'anyiiganyiiga n'ebitaliimu. Okitegeera kubanga tomuwaako naye omusajja newabeera nga obadde wamunyiizizza. Tugeze oba yakomyewo oba nga weebase n'otamujulira mmere. Waliwo bintu tetera okunyiiza abasajja. It takes so huge. Naye ekintu ky'ogenda kiddawo otya nti wajjambulire. Tugeze oba nakukwatako omanya nti ekiro olina ensobi gye wakoze. Weebake. Zuka kumacha nga tenazuka kendo we longo seko kujomwe gali. Muwe kamuningi kulori. Kamuwe kumacha. Obusungu waba yabatena kwa. The day before. He slept. Agenda kupela nga kwechi. Kaputia kwa. Kushiteke la kumango kende lomu wako. Wana bandi muwe kwa. Kushiteke la kakenda kujiga njiga. Nyeo sadiyo kumakwela nga tomu wako. Agenda kunyiiganyiika, agenda kukuvuma, agenda kuyita amannya, ajja kuyita malaaya. Lwaki? Yakuwasa naye tomuwaako. That means mulabika olina kukawaagala. Okitegeera ogenda muleetera ebirowoozo ebifu. Okitegeera kandi mwe abakazi abagamba nti nze siina gwagazi. Buli lw'obeera nga tolina gwagazi. Kasitoba n'ebbaawo n'agezaako okubeera nga sina buli lunaku. Obwagazi bwe bujja kweyongera. Okitegeera kino ekintu mukikola kuna. Which means obwagazi waliwo pleasure sports bwe mugenda okuzuula obupya kupata nawe ojja kumanya nti okitegeera mukwano ojja kumanya nti gulo nategese nti sumayi. Okukwata kupeera ayima ekyawe mwezina ng'omanya nti omukazi wange mukwatako wano mukiwato nga muzina n'engeri gyakyamukamu nkeera ng'oyiiya ebintu ebirala. Okitegeera kyonna kumufuna kye mweyigako ekipya ekigenda okuyintinga love life yo. Okitegeera kuli akaboozi kabeera nga kanyuma omukwano gwemweyinako kugenda kulinnya. Okitegeera mukwano kwembuulira lwanji sajja nga yakuwasa ate n'omwami amutakwagala nti era yayenze nti era yakoze kino. Yesu okwenda kuyinza okubayakoza abamu kabakaze babavaamu ya naye gy'okoma okubeera ng'omuzina buli lunaku ng'olina by'omukola ebipya abatalina kyagenda kubeera ng'anoonya bbali. So omusajja muzine buli lunaku ate naawe omusajja omukazi muzine buli lunaku nakyo tekiri ku bakazi bokka. Omukazi wo wonaagaana okubeera ng'omuwaako wayagadde era naye ajja kufuna abalala abajja okubeera nga bakimutuusaako kubaga oganye. So what do you want her to do? Omukazi muweeko. Abakazi abangamba nti nze mukwano bwagazi bwaggwawo mugezaako okubeera nga mufuna akabonzi buli lunaku. Naye ku bbaawo okitegeera ku bbaawo si nti kanoonya ebbali ku bbaawo. Okitegeera kwoza omukwano njagala ofune gw'abaloosa agala ofune gw'abantu balala. Nkitegeera omusajja agamba nti nze mmala mangu gezaako beera ng'okikola buli lunaku. Yazinyidde eggulo eddakiika ekkumi nkeera gyeiridde eddakiika abiri yakozi ng'asatu buli lunaku. Jjukira bujja okoma okubeera ng'ekintu okikola ng'okiddamu o getting experienced ensobi ze weerabyeko eggulo n'ozikyusa n'oziggyawo. Okitegeera n'ogenda nga munaku onyongerako. Ojja kutuuka okulaba nga essaawa omala nyingi tetukola tumala mangu weebaddeobanga wakigana okitegeera kwozikanakananya ebanga exercise weebadde yakyama kyame. Ojja okoma okubeera nga buli lunaku atlist ogezaako okubeera kigolola kubanga buli lw'obeera mu maaso ogenda kubeera nga weewese nno ogenda kufuba okulaba nga okugolola kukoona eri. Okitegeera ojja okoma okubeera nga okupracticingisa omukira gujja kutereera. Wafuna mukwano abakazi abatayimaayima mangu
Omusajja bulijjo akomofera ng'akunoonya buli lunaku n'afulumya buli lunaku n'akulaba ng'akumazisa. Ojja kuyima, okitegeera? Mugezaako okubeera nga mukulaba akaboozi ka buli lunaku keetaagisa. Kubanga bino bunina stress ejja kugenda. Obwagazi bw'omusajja wange bugenda bufa bijja kuvaawo. Omusajja muweeko, mulekeraawo okwemma. Mweweeko ekiba kisobose. Mpozi kumpa munaki. It's not bad. It's nice actually. And China is a chimney. Mukazi muzine, who knows a mukwano when you know, we did what you know. Well, I'm saying, no time for a kachava and chamukuba kacha. We gonna stay there, chubby West Nabuna. Mugenda kufuna style wangu nga mbili wengi kiluwa chivunafu mochikola. Eto tu wakonza kamishona, echa chuse tukoleka, echa chuse tukoleka, echa chuse. Kenenga mchusa mwe bongo lile nubwa mwe. Mwishitake la kumanga mchikola bulinafu mochi nyumirwa. Omukwana ugenda kuba mwe, mwambi mwezi na kivunafu. Haba kazi, mwampeleza mwese na ganze, ba wangi, kanzi, nazi ya miundi ya bidi mwiki. Mgozi no chomu kazi miundi ya bidi mwiki. Umusache. Obeera olika ekikyafu, bwe yegenda kugwa, bwe yegenda kukulebera, kubanga togikozesa mirimu gy'alina kukola, omukazi yava ewaka azize kumusabula, wabaaga asasawo n'akugwa, muzibu. Otherwise, ekikunonya ebirwadde, obwako bwe bunafu. Kubanga kirungi, ddagala era mugenda kutereera, wakakazi katini, kasitoka wawaya buli lunaku kajja kugejja, kajja kunyirira, kajja kweyagaza. Okitegeera mukwano. Mbeere bulungi mukwano, nja kulaba mukwano mukattako ba sweetheart. Bwe mba mwira kye muyinza mba mbinsinga. Bwe mbeera nga mwakulinga nange nti akaboozi ka lunaku ka kabi, mmetega wansi. Bwe mmetega wansi ombuwulire ongambe nti ye senga nange akakola ki? Kankolera. Kati today I want to give a big shout out to one of my friends. Kankolera bye ebintu bye neewu yabantu okuba twatandika kachano kano. Ntambi George Mukwano. I have to give a big shout out to you again, Mukwano Webale Nyobu Wagizi, Mr. Ntambi George, Chantambi Semto, Mukwano Nsima Nyobu Wagizi. Bambi Webale Tojango, Webale Fu, Abantu, Okubabe Rango, Babeza, Omu, Grupu, Mukwano, Wawa, Binkwata, Nayome, Sweetheart, I appreciate. Thank you so much. Nenaba Dasara Mukwano, now in Tumiteko. Mubere bulungi, nja kubeera nga mbalaba. Mukana akaddako mubere bulungi. Mwa, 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 mwa. Ay, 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 ay. Ooh, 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 ooh